Ah, kyekyo kyolaba kyenyini nyini kyetuli kutukola. Ah, tuli mu kutereeza wagenda okubeera yeekaalu ya Mukama wano ekyengera. Ah, wano wolaba tuli Kyengera, eryo lyonna lyolaba ttaka basenda, eryo lyonna lyolaba ttaka, bonna bolaba obalaba baabo basenda ttaka. Ndowooza ekintu okiraba, okiraba weewo wenyini nyini wolaba wonna wonna okuviira ddala awo paka wansi eri emmanga eyo yonna kanisa wegenda okuyita. Kale no twebaza Mukama kubanga mulungi n'ekisa kye kibeerera emirembe gyonna. Kale nno njagala kutegeeza nti wano wewali ekifo ekyokuzuukiriramu wano ekyengera. Twebaza Mukama olw'ekyo. Amalogo we gagenda okukaabira buli aliko eddogo yenna gwe baaloga olunaku olwokuna, olunaku olwokuna wiiki ejja. Olwokutaano nno kigenda kutokota nga sikisaanikire, olwokuna kasiki, olwokutaano kyakutokota nga sikisaanikire. Tugenda kuba nga tulonkinga ekifo kino kyolaba kyonna kyonna nga bwokiraba, tugenda kuba nga tukilonkinga ku lwokuna. Abaali balowooza nti tusaaga, tujjidde ddala mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Awo wonna wolaba tugenda kuba nga tukozesaawo, era nga balaba ekifo ekyo bwe kikkirira okuva wano paka eri wansi emmanga, tugenda kuba nga tukozesaawo. Kale nno eddogo erigenda okukaabira. Twebaza Mukama kubanga mulungi. Ekinaabeera wano, ekinaabeera wano ku lwokuna kyakutokota nga sikisani ku lwokuna. Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele, Yesu ni wangu ni wa uzima wa milele, Yesu ni Bwana ni wa uzima wa milele, Yesu ni Bwana ni wa uzima wa milele. So kale nno olunaku olwokuna kyakutokota nga sikisaanikireke kasiki. Olwo nno ku lwokutaano tuggulawo, tugenda kubeera n'abagenyi ab'enjawulo mu ggwanga, abantu ab'enjawulo mu ggwanga, abantu abatwagala mu ggwanga betugenda okubeera nabo. Musumba Nkabamanya nkutegeeza nti ekinaabeera wano ennaku z'omwezi nga zeezo zennyini, ekinaabeera wano kiyeterevu, kiyeterevu. So buli muntu yenna njagala kuga nti Mukama afaayo eri obulamu bwaffe. Totya, ddamu amaanyi ate era guma omwoyo, Mukama ali wamu naffe. Kino kyekifo ekipya, ekipya okuzuukirira awamu ne Mukama waffe Yesu, ekifo ekyokuzuukirira kyekyo kyennyini mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nkwagala nnyo mukwano, ddamu amaanyi ate guma omwoyo. Mukama akuwa omukisa.